Kati ya saisi mabachi tugambe. Tukoye obulumi bwe batuyisaamu n'okututa. Atenga naffe tuli bamalirivu n'ekyo kye baagala bo nga bo kuba ensi baagiwangula. Ffe tuli mbuzi kuba embuzi bakeera ne bagisalako obulago. Naye bo baliwa. Era nze nsaba ekintu kino kituuke mu ggwanga. Uganda buli musiraamu yenna gy'ali. Obulumi bwe tusigazza mu basiraamu be bazze batu. Olwaleero bubuno butuuse ku Isma, lutuuse mu luggya lwa Haji. Haji Kasajja. Enkya bugenda kutuuka wange. Luli bugenda kutuuka wa mulala. Naye tukoye okubeera nga tubeera batusubiza obujulizi bujja obujulizi bujja. Ekyeyapooti kiwedde. Kiki ekigenda maaso kye bagenda okutuwa? Uganda yaffe. Nsi yaffe tweyagaliremu. Tukoye okututanga embuzi, tukoye okututanga ebisolo. Tetugenda kwogera kirungi kyerere mu gavumenti yaffe. Oba leero Isma afudde nange njogedde nkya bajje banziti. Kuba nange ndi muntu. Tukoye buli kimu kye batukoze tukiwuliddemu kitumala. Siyimirirangako mu kamera nyimiriddemu ng'omukyalo omusiraamu. Tukoye okututta. Tukoye okutta abasiraamu ng'embuzi. Olwaleero mubasiba nga tebalina na misango gye bakoze. Ne mufundikira nga mwe mwennyini mwe mubajjeeyo. Ne mugamba nti ono twamunoonyerezaako obujulizi bwabuze. Obujulizi bwe bugenda otuwaffe abasiraamu. Evo bwaffe bwe bubula obwetali bw'abasiraamu bwe tebulabika. Tukoye balekerawo okutusalanga ente era Isma afudde naye naawe nkyo ogenda kufootya era ogenda tuka maaso ga Allah ogenda kwogera ki nti ekyanzisanga nali njagala ssente nali njagala buwanguzi muki eneensi tugiyita mu Isma naye tulina gye tulaga Isma agenze naye ggwe olowooza osigaddewo era essaawa eno abakuŋŋaanye wano bonna bakuŋŋaanye lwa Isma. Okiwulira amazima agalemedde ku kirumira yafiira ku mazima. Kaweesi yafiira ku mazima. Bonna be bazze batta bafiira ku mazima. Baveeyo batuwa obujulizi n'obukakafu. Ekyo kye baba batuyamba kyokka. Fundikira nga nva mu zi kamera zino. Gavumenti gy'eri eveeyo etuwe. Ensonga kye kitussa. Tukoye okututta. Tukoye. Bweba egundi entebe yaabwe simanye ya poti yaabwe yetussa. Nakyo bakitugambe. Byebyo ebyange. Amannya agange nze Namakula Rahma. Nga nzaalibwa e Katosi. Isma wetera nkoko njeru. Ekisoga we twawukanira. Nva mu luggya lwa jjajjange Juma Ssebukulu. Senga wange Meja Nalweyiso. Kano esawe ne yawumula senga wange abeeyo alumirirwe ku basiraamu atwogerereko naffe kuba tuli bantu batwogerereko senga wange Meja Nalweyiso ndaba nze ndi muwala wa mwami Kataate Musa tukoye okututta abasiraamu tukoye okututanga embuzi tukoye senga wange vayo nyimiridde maaso ga zikamera ndi muwala wa Kataate Musa mu luggya lwa Juma Ssebukulu. Vayo olwanirire ku basiraamu ffe tukoye okututanga embuzi. Essaawa eno we tuli mmaziga. Tulina obulumi. Kati essaawa eno abaliwo abatutirimbulanga embuzi bo basuubira ffe tugenda kubeerawo. Naawe owuwo olwaleero sowanti. Enkya naawe bagenda kulingiza ewuwo. Bangi nnyo abadde tebamanyi Isma waava wano we tuli we tuyimiridde ge maka ga kitaawe. Essaawa eno tuliwa. Era gwe nsoji kungudde muki. Nkoye okuwulira nti abasiraamu. Twaliaki. Yesi mesawe eno muzira. Tukoye bannange. Essaawa eno buli mwomu wali yebuza Isma. Nsonga ki gye bayinza otuwa nti n'ensonga yasiza Isma. Nsonga ki? Babeeyo bagitugambe. Oba bandibadde baagala omuta bandimuwadde obutwa obumutwala mu mpola. So tuwe entiisa tukoye entiisa zaabwe. Ffe tetuli Isma nga nze nga maama omuzadde abadde anzimba bingi. Olwaleero bw'abadde ayogera ku baana akitwa akyogera ng'omuzadde. Newankubadde ayinza okuba talise mwana muzi naye abadde muzadde. Kaakati abavaayo gye tuli ffenna bannange tuveeyo twerwanirire baleme kutuyisanga bisolo. Zenga wange Meja Nalweyiso vaayo gy'oli yonna olumirirwa abasiraamu tukoye okubanga abasiraamu tebatulumirirwa. Lwaki babeera nga batutta bwe bati? Yabadde ayina kaki? Yabadde na kyambe yabadde ne mundu kiki kye baamusizza? Tukoye okubanga Isma bamutuse bwe batyo. Olwaleero baganda bange tuyimiridde wano tuli mu zikamera naye olwaleero Isma baba bamuse bamusanze ne mundu? Isma yabadde tayina mundu.
Yesima yabadde muntu nganze ngakwata kubo kudda uwe. Lwaki tebafunye akabenje ne bamutomera nagwe eri n'afa. Naye ere muntu amasasi amekame koga kuba omuntu. Muli batitizi muki. Bannange mutubeerere mutubeerere mbannange mutulumirirweko. Olwaleero Isma yandibadde aziika kitaawe. Kitaawe olwaleero yaziika Isma. Ng'oli muzadde. Abana ba maje bo be bafa gavumenti kale mumba yokubaya obujulizi lwaki evo bwaffe bubu abana ba maje tuliyo ntubo na beyo babu chabaddako babeyo babiyogere ngamu muli mugavumenti muli mukuri yake enje nyobe batukoze chabaddako nete tugenda kusobola kubigumikiriza tukoyo bulumi tukoyo kukaba tukoyo kulukusa amaziga Isma abadde akyalina ebyokukola mbulamu bw'abakadde be mubulamu bw'abaganda be mubulamu bwaffe abantu Wa muse. Fabantu olwalero luno zembadde ntula ku TV ne manya nti programu ya Isma etuuse. Ne ntula ntandika uwuliriza. Wa wamenya, wawe bamugolola nti wano wachana. Naye ng'ate Isma abadde mwana mweto waze. Ng'ategeera nti wano nakoze ensobi. Nga yeenenya. Senga Nalweyiso eri abaana abazaalibwa mu baami abamagye. Ne babatira bakitaabwe. Essaawa ino Isma abadde agamba genda balwanirira. Pensioni ow'abaana abaliridda wa. Mubuwe abaana abo bamufune ng'abaana abazadde baabwe baafa baalwanirira ensi yaabwe naye mubalekeredde tuli lidda wa bannange twebeerere mu bintu ebimu ate abannayuganda twebeereremu kino kituwadde eky'okuyiga ngaffe abaana abakulidde wano mu kitundu kubanze ndi mwana nzaalwa ya wano mu kitundu naye tukulidde mu kitundu twebeereremu mu bimu n'ekyokubiri mu kwebeerera katikkiro yajja n'atugamba twebeereremu mu bintu ebimu baganda bange olwaleero tuli mu luggya luno lwa Isma tetumanyi enkya wawe tulaga tetumanyi oba olwaleero nze mbaana ku zikamera nga nze nzirako naye fenna ly ekkubo olwaleero si omuntu enkya gwe bagenda kutta batya bannange tweyambeyambe mu bimu batuwa obujulizi bw'abasiraamu batuwa obujulizi bw'abasiraamu tukoye okutusaddaaka tukoye saddaaka zamwe nga z'abasiraamu mutuwa obujulizi Abadde da public